Empaka zino zimaze wiki namba nga zisojera mu kisaawe nambolera poliisi okuwangula ekikopo kino ekijja ku UPDF ebadde yakiwangula omwaka ogwedde. Poliisi ewangudde emizannyo mbadde handibo mupiira n'emisinde era nga bino byo bimu ku biwadde poliisi enkizo okuwangula ekikopo ky'omwaka guno. Poliisi eddiddwa UPDF mu kyokubiri, prison ekutte kyakusatu kozesa Uganda Wildlife Authority era nga bano bonna bakwasiddwa ebikopo eby'enjawulo ku mukolo ogubadde mu kisaawe Nambole. Mu ngeri y'emu, abaagizi beeyongedde okwewandiisa mu mpaka za MTN Marathon ez'okubeerawo ku Sunday eya wiiki ejja ku kisaawe Kololo. Okusinziira ku bategesi b'empaka zino bategeeza nti okwewandiisa kuno kukyagenda maaso n'olunaku olw'enkya ku MTN Arena Lugogo nga kwakomekerezebwa ku lwokuna lwa wiiki eno. Ate yesa abasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Dr. Suprian Kizito Lwanga olunaku olwaleero naye yeetabye emisinde egy'okusondera abavubuka ensimbi mu ssaza ly'e Kampala era nga wanakubiriza abavubuka bulijjo okwenyigira mu by'emizannyo.